Nina ebintu naye njogeddeko n'okifunamu Ah, okubuusabuusa. ah, sibuusabuusa. Eh. Saagala kulayiza. Kyombuuza nga alaba nga ekyo nkitegeeza. Ogenda kuva mu FDC. Eh. Eh, kati waliwo abuuza kati nse watambuza wajalaga Nsereko, Nsereko naye yali buzaala Ssemujju ava mu FDC alaga wa? Eh, gye nja okufuna. Gye nja Olaga okufuna. mu nkyukakyuka. Ah, ogenze n'enkyukakyuka. Gye nja okufuna gye ndaga. Okay, ampuliriza ndoza muliro Ssemujju Nganda agambye agenda Mwaka ogujja. Mwaka ogujja kwe kukyusa. Wano abakulu balina kye bandaze. Bwe nnyenyezza ensaasi zange obulungi bwe ppo n'okuseesa mu byoto gattako okuzannya omweso gw'ensimbi eŋŋanda n'abakulu balina kye bannengezza. Abakulu bakindaze nti waliwo ekibiina ky'ebyobufuzi ekipya ekigenda okugunjibwawo mu Uganda sinakindi nga kyagunjiziddwawo dda. Ng'ekibiina kino mwe mugenda okwegattira Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda ne ba Mister Ayinommo. Ba Mister tulina experience okusinga abantu abalala ate abantu be balowooza nti be bagenda okunnula Uganda. Ba Mister ffe tuludde mu byobufuzi bya Uganda. Ba Mister tetugenda kuvunnamira muntu gwe twasooka mu byobufuzi bya Uganda ye najja luvannyuma. Ba Mister tetugenda kukulemberwa muntu gwe twasooka mu byobufuzi bya Uganda ye najja luvannyuma. Baakoze alliance ne Honorable Ibrahim Ssemujju Nganda era nga bagenda kutondawo ekibiina sinakindi nga bakitonzeewo dda okweteekateekera okulonda kwa 2026 bavuganyize mu kibiina ekyo. Omanyi ba Mister Ayinommo bano baalwana nnyo okukwata People Power bagiteeke mu NUP egimire. Kyokka nga His Excellency Bobi Wine gwe baagendako yali mugezi nnyo. Bano abaagenda okutwala People Power mu NUP egimire ate baawunzika NUP His Excellency Bobi Wine gy'atutte mu People Power lwakuba yo teyagimira kubanga ekigendererwa kye tekyali kya People Power kumira NUP. Lwaki baayagala nnyo NUP eno emire people, lwaki baayagala nnyo NUP emire People Power? Kubanga bakimanyidde ddala bulungi nti omuntu wa People Power abeera determined nnyo ate abeera teyeeguya kintu kyonna. Singa asanga okusoomoozebwa oba okunyigirizibwa kwonna nga option esigaddewo ya kulinnya ku mmeeza, agenda kulinnya ku mmeeza nga talinaamu kwekeka kwonna yadde okwebuuza ku muntu yenna yadde omutima gwe oba kyakola kituufu oba kyakola kikyamu. Naye NUP eno bw'emira owa People Power emurebrandinga. Abadde ayambala ovulo n'ayambala essuuti, abadde ayambala akakoofiira n'ateekako ettaayi, abadde ayambala zi boots n'ayambala engatto z'obuvunaanyizibwa. Kaakati ne bw'asanga okunyigirizibwa kutya, ne bw'asanga okusoomoozebwa kutya, nga option eriwo ya kulinnya ku mmeeza, agenda kusooka atunuulire ettaayi ye, atunuulire essuuti ye, agambe nti nedda, abantu abayivu oba abantu abali diplomat tebakola bino. Weesange ng'eribadde eddagala ly'ekizibu aliyiseeko olw'okuba afokasinze ku kitiibwa kye, ettaayi gye yeesibye n'essuuti gy'ayambadde, akireke awo kigende. So ng'ate omwana wa People Power ye talowooza gwakubiri, taliiko nti banandaba batya, as long as alabye ng'eri ekkubo lisobola okubaako embeera gye likyusa mu Uganda. Kyova olaba baali balwana nnyo bakwate People Power bagiteeke mu NUP. Kyokka His Excellency Bobi Wine ne bamusanga mugezi nnyo, NUP gye yateeka mu People Power, kubanga ffenna tukimanyidde ddala bulungi nti NUP ekubika, naye People Power eringa muzimu, tekubika. Ogisangewa, esinziirewa? Ye abagirimu bo balumbika, naye bano abambadde amasuuti ebiseera ebisinga naye bagenda mu paalamenti basobola okubawaayo obumotoka 2000 buli omu ne bawuguka, ne babawa 100,000 buli omu ne bawuguka, ne babawa 40,000 buli omu ne bawuguka. Museveni n'asigala ng'afutyanka eggwanga, ng'alidobonkanya, ng'afutubbala ku Bannayuganda olw'okuba nti bakimanyidde ddala bulungi nti bo bangu bakusanga okuweebwa, bo balina address. Kyokka ate yo People Power terina akaddress. Kyova olaba His Excellence Bobi Wine musajja mugezi nnyo, kubanga ne Museveni yakuba gudiikudde nga NUP egguddwawo, n'alowooza nti mu NUP mwagenda okumirira People Power. Kumba omusajja ye amanyi okubalansinga, akwata NUP n'agiteeka mu People Power, ate amanyi ddi lwabeera owa NUP era amanyi ddi lwabeera owa People Power. Nange basajja bakulu baalabye kiganye NUP okumira People Power kwe kutondawo alliance yaabwe, ate nga bakimanyidde ddala bulungi era ekisinga okubaluma Nti mu Nuupu twenkanankana, tetuyinaamu munene. I mean mu People Power twenkanankana, tetuyinaamu munene, tetuyinaamu kirimaanyi. Buli alina endowooza yo gireete, buli alina ekyokulwanyisa kireete, buli alaba kaabe mukulembezeewo okusinziira eri mu Nuupu ng'olaba yeekola ebitajjansa, mugambeko. Bagenze okulaba nga baba balowooza nga bagenda kufuga, bakooye okufugibwa. Era ggwe towulira ebigambo bya Honorable Ssemujju Nganda oyo omantaale ogambe oba omantemante ogambe addawa ajja eno. Aa, nze abakulu bakirindaze nti abo batonzeewo dda ekibiina ekyabwe oba nga bagenda kukitondawo era nga mwe bagenda okuvuganyiza mwaka gwa 2026. Byebyo.